nabira kuba bakaba parliament be malonda ngabamu temu bamanyi malonda bulonza abamu malonda ngambulera era yafuuka ambulera oluza mwali mu omuntu munda ne nanyini be yabawambulera ne kati abe mulugunyako yabadde bungereza ne bamubuza kubisiya gajukira teri kibuzo nanyini ambulera kya dojinga nga kibuzo kya bisiyaga ne abam maulire bungereza bamutadde ku kisenge ne bamugamba naye abantu babambulera nga balonda nga bawakanya ekisiyaga yabeeganye yagambye abawakanya ekisiyaga era bamwami Museveni yoyo yeyita pasta yebuli service jabeerako abeera ayagala kunoonyayo kiki enjogera ku Bobi Wine abantu abasinga obungi e Uganda buli gw'owulira nno ng'avumirira His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu tolowooza nti amuvumirira lwakuba alina kye yamukola wabula bangi babeera banoonya ebyokwogerako bafune omusaala bangi basasula lwakwogera ku His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu era omwami oyo kyova owulira ng'ayogeza maanyi kubanga bamanya nti buli ekiguddewo Kyagulanyi Ssentamu kyeyayogeddeko tulina omulumba ffe eri akasente batusasule Bujingo kwesiba ku Bobi Wine si lwakuba nti Bobi Wine alina kye yakola Bujingo wabula ekibakuumidde okubeera nti boogerwako okubeera nti boogera ku Bobi Wine nga mwami Museveni nansimbi abasasula kati ono ensonga y'ebisiyaga agyesibyeko nnyo ayagala Robert Kyagulanyi Ssentamu aveeyo ayogere nti nzikiririza mu bisiyaga oba sibikkiririzaamu naye sooka weebuuze nti omuntu akkiririza mu bisiyaga yandibadde wakayi nawo mukyala oba omuntu akkiririza mu bisiyaga baani yadde yamuteekebwako eggwanga lya Bungereza y'emyaka 10 wali kuba luyimba olubivumirira weebuuze nti lwaki abasumba abasinga obungi be balemedde ku nsonga z'ebisiyaga ebisiyaga ekizibu kya Uganda abasumba bano abasinga obungi balemedde ku nsonga z'ebisiyaga kubanga bakimanyi nti ate bo mu bisiyaga mwe badiringira beesiba ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nti aveeyo abyogereko alaga essayidi ye naye nga bakimanyi bulungi nti w'obyogererako mu bukyamu obeera obakutte mu liiso kuba bo mu bisiyaga mwe bakolera tukimanyi bulungi nti abasumba mu Kampala wano abasinga obungi bantu ba bisiyaga nnyo kyovula nti mikwano nnyo gya mwami Museveni si lwakuba nti balina diruzi bakukula ne mwami Museveni wabula okuba nti bamanyi nti bo bali ba bisiyaga kati balina okukola omukwano ku mwami Museveni aleme kubateekako okukoligo nga bo abasumba kyovula bantu kati bakulaga nti ffe tukolagana ne Museveni kyokka ate gwe Kyagulanyi olwanyisa ebisiyaga tetujja kukolagana naawe kubanga bw'onookwata obuyinza oba ogenda kulinnya mu ddiiru yaffe abawakanya ekisiyaga era bamwami Museveni akyagala musajja oyo alimba kubanga singa takyagala alina okuvayo straight bannayuganda baagala okuwulira eddoboozi lya Bobi Wine nga tataddeemu Museveni na politics ate si bannayuganda bokka n'abangereza baagala okumanya ku bisiyaga ali ludda wa agambye mululi yaimuto kati akuze bw'okula mbwaliwo ebitu omuganda agamba nti ogutagwa gubola nyabataka nange leero nsazeewo nveyo nga saddaka okumalawo embeteza Bujingo alina ebibuuzo bingi mu mutwe gwe bitalina ansa naye ndowooza Bujingo bulijjo kye wayagaliza embazzi leero kibuyaga asudde buli lw'okwata akazindalo tulangira okubeera abasiyazi buli lw'okwata akazindalo tulangira okuwagira ebisiyaga buli lw'okwata akazindalo tulangira okukolagana n'abasiyazi buli lw'okwata akazindalo tubanja we tuyimiridde ku nsonga y'ebisiyaga naye omuganda agamba nti amaaso g'omuganda gali mu ngalo ne bwenaakunnyonnyola nti tuli basiyazi oyinza obutakikkiriza ensonga tugijje mu theory tugitwale mu practical ng'oyagala okumanya watufu we tuyimiridde ku nsonga y'ebisiyaga oba tuli basiyazi oba tetuli basiyazi mpaamu mukazi wonsulemu naye ekireeki Bujingo ng'oyagala okumanya oba National Unity Platform tuli basiyazi oba tetuli basiyazi tuwagira ebisiyaga oba tetuwagira bisiyaga oba tukolagana n'abasiyazi oba tetukolagana nabo mpaamu mukazi wo Suzani Makula nsuleko naye ekireeki yajja okkuwa ansa entuufu eitha tuli basiyazi
oba tetuli basiyazi. Kubanga gwe mutwe gwo mwajjula mu kirinti bali basiyazi oba bakolagana n'abali b'ebisiyaga oba bawagira ebisiyaga. Kakati ne bwe nnaakunnyonnyola nti tetulina kakwate na bisiyaga oyinza obutakikkiriza. Nze nkooye okuwerera ejja naawe okufuuka wanganga. Kakati ensonga tugijje mu bigambo tugitwaleko mu bikolwa. Omuntu omutuufu atasobola kulimba era asobola okunnyonnyola ekituufu nti tetuli basiyazi ayina kubeera mukyalawo. Ne talina ngeri gy'ayinza kikunnyonnyolamu nga tamaze kundegako. Mpa mukyalawo Suzani Makula. Nsuleko naye ekiro kimu mukubalangulire y'anaakutegeeza ekituufu ddala kye tuli. Yajja okubuulira either aba nnuupu basiyazi oba si basiyazi. Kubanga tukoyo okwonoona ebigambo byaffe ku bantu abasiru nga mmwe. Abantu abasiru nga ggwe mutulaba tuyina abaana. Mutulaba tuyina abakyala. Tunaatera n'okufuna abazzukulu. Ne buli we mukwata akazindaalo mwagala okukozesa akakodyo nti bano balakolagana n'abasiyazi beebalama ebisiyaga bakola biki. Kyokka ate gw'oyagala okuleeta muhozi Kaine Lugaba naye takuwangako ku ddoboozi lyo ku nsonga y'ebisiyaga. Obanja otya gy'otaawola Bobi Wine mukulembezeewo omuntu gw'osiiba ovuma, omuntu gw'oyita omunywa enjaga, omuntu gw'oyita talina kyali, omuntu gw'ogamba nti talina influence, omuntu gw'ogamba nti talifuga ku ggwanga. Bw'aba talifuga ku ggwanga then waayimiridde omubanjawo waaki? Bw'oba tomulondangako then omuduumiranga ggwani? Bw'aba talina influence then lwaki omugamba okuinfluensinga ku nsonga y'ebisiyaga? Kakati kankubuulire tukooye ebigambo. Abantu abamu tetwatondebwa kwererejja. Abantu abamu twatondebwa kulagako empaka za faces kuwunyako. Singa bakugamba nti ono faces n'osigala ng'owala z'empaka bakuwaliriza okuwunyako either okakasa oba faces oba si faces. Mpa mukazi wo Suzani Makula. Ngenda sula ne Suzani Makula ekireki. Naye bw'alidde ewuwo ajja kutegeezako nti bali si basiyazi. Ate eky'ennaku ennyo ayinza okudda ewuwo ng'asibamu bibye kujja wange kubanga atannayitaayita y'atenda nnyina okufumba. Ajja kutegeeza gwe mumpe ekifo mukitegeke, olunaku mulutegeke, ekiro mukitegeke, mututeekereteekere bulungi nzije nkubalangulire mukazi w'oyo mumale embalanguko. Yajja okunnyonnyola nti a'a abantu waba mistakeninga, abantu wabakwata bubi, bali abannuupu si basiyazi, tebayita kulipina, bayita mu jjukina. Fe oluguudo lwa lipina tetulumanyi, tumanyi luguudo lwa jjukina. Mukazi wajja kutegeeza nti jjukina namusaabadde naye yennyini n'awulira nga ali mu ggulu lya ku nsi. Tukooye kati kye kiseera tubalageko bulazi. Gwereeta nkubira akasimu kange ongambe Suzani Makula muleeta lwakuna. Mutwala mu hoteri bweti akasenge bwekati. Genda omusisinkaneyo anaakunyumiza enkeera. Hajja kubuulira embalanguko, hajja kubuulira semudondoli eshi, hajja kubuulira nti eri entumbwe ya yeekolero jetika obeera owera ze nkubuulidde. Mpa mukazi wo. Bannange nteesezza bubi, nteesezza bubi. Oli alaba abaana bo, alaba mukyala wo ne sitiru tannakkiriza nti kuwa w'oyimiridde ku nsonga y'ebisiyaga. Era ayagala omukakase kuwa w'oyita nga muli mu kwegadanga okuva lwekiri nti takolagana na mukyala wo gw'obeera naye mu nsonga z'ekikolwa. Kati akuwe muwuwe, akuwe muwuwe, owuwe y'anaamunyumiza ekituufu. Ate munaye babalokole tebalimba. Mbu Suzani Makula alimba omuntu? Suzani Makula talimba. Tavuma muntu nti oba gw'anyooma, ntali kusanga nti oba kukiine. Omuwala oli yabaza mazima. Era bw'anaavaayo eno ky'anaasangayo ky'anaakutendera. Ani akulojjera nti akaana kayeekolera kanywesezza amazzi, akaana kayeekolera kankoze ebintu bye bulijjo by'otankolangako naawe mwami atannayitaayita y'atenda nnyina okufumba. Nja mmukubalangulira. Nja mmukubalangulira. Okwata akazindaalo tokyabuulira kigambo kya Mukama. Ewaali ensonga ez'omuzinzi wateekawo Bobi Wine. Bobi Wine yafuuka chapter number mu Bayibuli yo. Bobi Wine kw'obuulirira enjiri. Abantu b'obuuliriramu enjiri be banaku abasembayo. Be bantu abaagala eby'obujjanjabi ebirungi.
bebantu abanoonya emirimu era ekibaleetawo kunoonya mirimu ekibaleetawo kunoonya byamagero abantu abali awo bonna baasoma naye babuliddwa opportunity mu nsi kaakati oli mukuba ennunuzi yaabwe oli mukuba essuubi lyabwe oli mukuba omuntu waabwe oli mukuba omununuzi waabwe nga bw'owaana tomenta waabwe kaakati bikyuseemu tugenda nga kwerimbika mu bisiyaga buli lunaku okutusiriwalirako bannange bano basiya kyokka amanyi abaana baffe amanyi bakyala baffe naye bano basiyazi tubikoye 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 ag'omuganda gali mu ngalo ne bwe tunaabikunnyonnyola togenda kukkiriza eza tuli basiyazi oba tetuli basiyazi mpa mukyala wo kino ngenda kiddiŋŋana vidiyo eno paka kuggwako mpa mukyala wo yanaakubuulira oba tuli basiyazi oba tetuli basiyazi mpa mukyala wo mpa mukyala wo ajja kubuulira nti bwe twabadde tukola John Gadanga neyeekolera itongwa yayise mu mulyango guno oba yayise mu mulyango guli naye bw'anaakubuulira nti nayise mu mulyango gwe maaso olina obuzibu ayinza obutadda wuwo kubanze bwe nkwata sigazaagaza sigazaagaza naye mugambe tajja na buseke nze bwe mba ŋŋenda okukakasa sinywera soda mu buseke tajja na buseke eccupa ŋŋenda gikwata live onambuulira omukazi akulemye okuzaalamu agenda kudda n'olubuto Bujingo tolaba nti mukazi waakulemye okuzaalamu naye kasita naamukwatako bwet agenda kudda n'olubuto ate ayinza n'okudda ng'aluzadde okumanya olwange lwanjawulo nnyo mu lunaku lumu mu kiro kimu ekyo ayinza owakiramu ne bimusimbiramu ebisa n'azaalirawo n'adda n'omwana enkeera ajja kukubuulira oba ndi musiyazi oba siri musiyazi oba tuli basiyazi oba tetuli basiyazi tukooye ebigambo ebigambo tebigula mata omukazi ne bw'oli mugaa nti nkwagala nnyo naye ng'ebikolwa byo tebikakasa kwagalako gy'ali wallahi tagenda kukuwa mutima gwe ebikolwa bye bisinga kakati nange njagala nkozese ku bikolwa okutegeeza oba tuli basiyazi oba tetuli basiyazi tukooye ffe okulimisa olunwe omuntu alimisa olunwe awoŋŋenda kusimbawo kasooli oyo aba awedde kalinaffe ne wetunagande tuli basiyazi oja era bawe maze naye nga tebakipulovinze no no tugendeko mu pulakitiko thiyole afuuse thiyole omanye omwana gwe bayigiriza obwamakanika bwayigira ku bimotoka ebikadde okukanikanga weebiri awo oyo ayiga bulungi obwamakanika oyo asoma agriculture alina okumusomera mu nnimiro ky'ovaola abasomi agriculture ku university si balimi balungi ate kusinga ffe ababiyigira mu kyalo kubanga ffe twayiga mu ngeri eri practical bo baayigira mu theory kakati naffe tukooye theory w'okunnyonnyola ku we tuyimiridde ku nsonga y'ebisiyaga bw'oba oyagala okumanya we tuyimiridde ku nsonga y'ebisiyaga mpa mu mukazi w'ekiro kimu mufunisa olubuto olwakulema omufunisa gwe atali muli wa bisiyaga oddangayo gwe lwakulema omufunisa gwe atasiyaga gwe atamuyita mmanju lwakulema omufunisa kubanga emmanju tebafunirayo olubuto byonna mubirina omukwano mugamugulina mugusasulya n'amawulire bagutulage essente muzirina ne lwaki temuzaala mwana omwana yeggolo y'omukwano omusambi w'omupiira bw'aba asamba omupiira aba aluubirirwa kuteeba kati omwana yeggolo y'omukwano gwe ky'ogamba osamba busambi n'omalako kyenda nga bw'otuuka ku ggoolo ogukuba waggulu oba ogukuba bbali olwooba ofuniramu wa ku ssente z'otaddemu kitegeeza waalibanga oyita mu lipina toyita mu jjukina Suzani Makula omuyita mu lipina kaakati bw'anajja ewange ekiro kimu kigenda konfaminga ku ffe naawe ani ayita mu lipina ani ayita mu jjukina kubanga bwe nnaamukwatako bwe nti agenda kudda alina olubuto nga lutumbidde sina kindi enkeera ku makya agenda kudda azadde tukooye otumalako emirembe tukooye otuleekaanira ffe tulina ejjambiya ate era ffe bannannyini muti okutudde endegeya gye bayita Bujingo kati ffe tulina okugutemawo nga tuyita mu kufunisa mukazi w'olubuto bannange nteesezza bubi mwenna muteeke mu comment section mugambe nti Susan Makula ffe yeekolera tukooyi Susan Makula ffe yeekolera mumpeemu ekiro kimu mwebagajje mumpeemu ekiro kimu mukola ebintu bye batamukolangako aleme nakwawula mikono na magulu ge ngenda mukola ebitamukolwangako agenda kutuuka nga takyasobola kwawula mikono na magulu ge oyo nzaabo mbalaba namu nzaabo mbalaba namu mwe bababuulire bye nagenda nkolakola ku mbaga eyo nga kasita zivuga ziti nga nze munnoonyeza mukazikiza
Era embaga kwa sifunye munange chonga nchitume chibage yoteba ambaga. Mwamuke ena kumikolo kunonya mmeri. Zanagena anga yo kunonya bachala banyirira. Katine Bujingo ngenda mmoyamba. Kubanga omuto kugenda kumwabika musajja watu. Bujingo omuto kugenda kumwabika. Omuto kugenda muzimba. Buli wabera na oba babiria. Oba te babiria. Necheka babiria. Kangende ncho ugereko. Atenga neta ina ansa. Tumunenya. Kakati nganzo omusajja w'ekisekya nji mukama gwe yagonnomola k'ekitone ky'ekisekya nji nsasewo mmuyambe mmalewo ebibuuzo ebingi ebyebiri mu mutwe gwe ebitalina ansa mpa mukazi w'ekiro kimu mukubalangulire mbalanguko olawo basimufunise lubuto nzazala n'ebitankwatako nzizala n'ebitankwatako nze gw'olaba wano olugendo olu nziramu kunkubira simu kuwulira alo. Ya kolero chimanyi ntino wa sovya. Ochimanyi ntino mbuno wa sovya. Bweba tiyo. Kati nzezara nebita nkwata ko. Kati hibu wabaya galo kumanya nti nzara nebita nkwata. Kira ya wabaya galo kumanya niwe njimide kubisiaga. Zichino nyamba ye. Obutabika mutoku bange bilo ozo binji mmotuwewe. Ape mkazi we. Insuleko na ye. E chirochimu. Empera angeli mkuru. Oyo dunda rugabaka tonde ya ntonda. Ya gendo kunsa suramu kuchiko luwecho kubanga ngena chiko la kubwerele. Sagara ya dechikumi ya doru atano. Nse mukama ya ntuma kutereza Uganda. Na baba ina mubu emurugu nya na baba ina mubu emburungu. Nkoyo emburungu. Nkoyo kwe murugu nya mutwe kwa Bujingo. Akatwe kwa Bujingo katono nyo. Okwe tikebilo woze binje nyo. Kambi muo nye, mpa mukazi uo mwega dangi kungena na mufu ni solubu tatuwa mwana sija mutu waranti wangi. Haa, uo, mkuu wade, empera ya ngeri mkuu, sagara ya deruatano, zemukama katondo yoliso deni, rugabani na mugereka, yeye ka, agendo kunsa sura, ngena mkuu barangulira, ngena kubarangulira Susan Makula, ngena mkubembara nguko, ngenda mula kekuru yoku nsi. Atera, ngenda mutu usayo neri. Enzifu unuko. Yana kunyumiza. Antino achio wairi zabano. Buji. Lanchi ulijoko levi ntuwebio. Amwana. Asose nankasukeri. Nankasukeri. Nantuwala mubwengula. Uyo mu Amerika. Uyo Rasa. Uyo Yugoslavia. Uyo Soviet Union. Uyo uwa. Yo nantu usisayo. Wallahi mochirochi muntambu dama wanga. Negwe wachiba nova wairiza. Olubuto wajana luluo. Zenina abana banga abamala. Olubuto luwa jana ro. Luluo ndukuwa dekubanga mwe. Tuzali la bazali. Mwamanyemi komera biyaba kaga omuli abana bafe. Mwamanyemi komera biyaba kaga. Omufumbe kedemi saijafe. Katinechi komera chena maiba. Mugenda genda mu mwana wangi. Na isi muagala nebu afanga muzikeyo. Zenina banji. Zenina abana banji. Mkaza akulemi okuzala mu. Oli kubantu manyira muri basiyazi muri bichino wolan nkoye ebigambo nkoye jogo kati tukole kintu kimu eza kazambi kuunyako eza faces kuunyako munsindikiro oyo munsindikiro balu na balwa sande geta jaku church koro tajja aa tajja. Kubanga aliku mulimu omutongole nnyo ato gwe gwanga ogwobwa katonda kubanga batuba twagalo gobe bisiyaga mugwanga ejo kitegeza mulimu gwa katonda kubanga ne mukama katonda tabiyagala kati osaba muchi ngaliwo mulimu gokka kasensi oba bano basiyazo basiyazo tasaba kuolo ajena lwa mukaga chiro njam mukudiza ku sande sawa nga munana najja no rubutu gula nappi gula pamba gula pampa. Nebi na kose sebabyo na mkuzala kwenzi nguwa domwana. Sisana sigwana wao bugano. Habalabi, sigwana wao bugano. Simuwa domwana Bujingo. Hii, mpira yange ili mkuru. Saka ya deruata zensonga zangezo na. Nzikola kuluwalila. Kuluwalila. Odangayo. Pamu kazi uo. Bogo ya karo kumanyoba tuliba siyas. Wale tuliba siyas. Haja kubu ulira mazima baloko letevali imba. Haja kugamba. Oba tuliba siyazi. Oba te tuliba siyazi. Nikevu gaka ringa kanyunya kazimba. Nobu nyo. Obu kutufu kutufu. Manibu ame ketanga muogo. Obu gero obu tali njala. Mama
Nasiima gw'oyomba nga bakazi tukutungira ekiteteeyi tukutwale ku ssaddale bakuteekeko lumu amabeere bakube empiso y'okugenda mu nze ekikyala ensonga naawe otandikire ng'okutuula mu paalamenti y'abakyala mwe bateeseza ku nsonga zaabwe tumanyirira lumu nti oli mukazi akasajja kalinga akakazi leero neluli n'enkya akasajja kajoboja kalinga ng'ekizibu kalinga ng'akawutta buno obukazi bw'oku mizigo obwengereka obutalina na kye buli bwe businga okuyomba bwe businga okulaba ababi bwe businga okulaba ab'enkobogo bwe businga okulaba ab'enviiri ensenyuufu ke kakulaba nga bwe wakula enviiri ezitali za seete wabula za munyerere zaakaweke aye gundi oyo yali badde mulungi nnyo singa alina enviiri ze seete naye enviiri ze za munyerere enviiri ze zaakaweke kyokka nga kali awo tekalina na kiddako bwe bubujingo kati obojja mpa mukazi wo nsuleko naye ekiro kimu bw'oba oyagala kumanya oba tuli basiyazi oba tetuli basiyazi tojja mumumpa ale bw'onoomumpa mbuusabuusa okuddako gy'oli era bw'anadda gy'oli bwe munaabeeranga mu kikolwa agenda sitanga kifaananyi kyange kubanga nze namukola ebimunyumira siwemula wano waliwo abaana